Kale, oli ku mukutu gwa Uganda byogere najo sinziro kuwate ngo tulaba webale nyo bali de dala. Nkubizo subscribing. Nseka kalamu de answer. Tuli side zena tete no. Nina omuchara abadde agezaako kuwate nga nkubira esimu ennaku eziwera kaawo. Nga agoberera omwami gwetera okukwate nga tulanganga ku channel yaffe amanyiddwa nga Sheikh Amir Kakoomo kumala ebbanga nga ayina ensonga ze zayagala okubate nga atutangazaamu obutwo tugamba ku nsonga ezimu oba endala ekikulu mu byonna nti bwe tuba tukolanga oba nga tulanga abantu tuba twetaagayoko omuntu asobola okuvaayo mu bulambalamba naga nti gundi yankolera kino bwe mbanga ndi n'abasajja n'omusajja Dr. Wadiva olaba abantu nga bagamba nti mu butuufu yankolera kino abaderiki abaderiki abatunda amayinja olaba nti ono aganti yantuusizza kino mu budde kakati sheke ekituufu kyo kiri nti abantu boba bagamba nti basheke bano tebali riyo tebasobola okuweweeza tebalina kyebasobola kukola si bonna nze obujulizi mbulina ku Sheikh Amir kuba ndi mukazi eyakulira ku street nga siina maama siina taata wabula natandika kuzimba obulamu neefuna munnange ne tukwatagana ne tuddamu owina eyo ne tutandika okweyiya obulamu nga w'obumanyi mu kibuga tebiba byangu naye amalogo biki kulwala kola kutya obulamu ne bugaana we twawulira nga balanga Sheikh Amir ono ne tugamba lwaki tetutuukayoko naffe tulabe wabeera nga ku street nga mutunde ng'okola banga tukola nga tukola ngo bugoye oyimba bugoye n'oyimba engoye site kanso yiyo ne babagoba emisinde n'ogamba leero tuliddewa buli omu nadda n'akwata munne ku luba naye munnaye okuva yetwagende wa Sheikh Amir twatuukayo ne mukabirira n'angamba muwala wange tokaaba siggwa asoose bangi abazze nga balina ebizibu ebisinga n'ebibyo kati nge ekyokututte kiki ogenze kulombera wotegedde akuloga nga simanya nga akutuusaako ekizibu wabula nga njagala sheya nsomere ku dduwa nange embeera yange ekyuke bwe gibanga mirimu bizinesi gye ndimu ng'eri mu ddogo sheya nsomere ku dduwa nange ndabe nga ndi mukazi wavunaanyizibwa ebisinga byeyongereko nange ntukeko we ntuuse bwe natuuka ewa sheyi naŋŋamba sheya miri naŋŋamba omanyi muwala wange tokaaba bangi abazze nga bakaaba okusinga ekyo ekizibu kitono nnyo era nagumiikiriza n'entuula naye nga ŋŋamba balabika be bana bayaye be tuwulira Sheikh Amir yansomera edduwa mu kumala okunsomera edduwa naŋŋamba naye musobola okufuna akasente ke mulina muddeko ebbali muveeko mu kibuga wakati mutandikewo akantu akatono nze n'omwami wange ne mugamba sheyi tonziziza mukyalo bwekokaziriremu katono yaŋŋamba muwala wange ku busente bwe mulina bwe nkusomera dduwa zange musobola okuddako ebbali w'ekibuga ne mutandikawo ka bizinesi akatonotono mujja kulaakulanira awo ne mubuuza sheyi olowooza size mukyalo nga ndabira ddala ntidde ng'oyagala kubeera wa city namanyira kibuga manyi ekibuga kye kirimu ssente twakula tumanyi Kampala y'erimu ssente era omwami wange yaŋŋamba tumuwulirize ne tujja wane nateete mu kaseera kaneeno igwe n'omwami mwali musakimu ng'ebintu biganye nga biganye nga ne mwennyini atandise okwekyanga n'omwami nga mwennyini ha mpizo ezaali zibulako anti ebyabasajja obimanyi ebyammwe naye munnange yampuliriza era ne tugenda ffenna ewa sheyi Sheikh Amir n'atusomera edduwa n'atulombera edduwa n'atuwa omukisa byonna ebyaliwo embeera yatandika okukyuka nga tulinga ng'omuntu kwegamba eyabadde atutegekedde ekinu kiri awo buli kimu atandise kikyusa bukyusa buli luki olaba embeera waliwo ekikola ki ekikyuka bwe twajja tujja nateete wano wenyini oba mwasookera wala tulina we twasookera awatonotono ne tutandika nga tutunda teewezi tutunda ezo adhesive ezo ezizimba naŋŋamba naye omanyi mukwano mwafuna sente ezikola bino ebintu mu kutandika empola mpola kuba yalina bye yali akola nga nange nina byenkola ne tugatta ne tusalawo tutuule mu kifo kimu tukole edduuka limu omwami ne mutuula naye oli ne mugea katikati teri byagamba nti bayi bwe nnaeri kitutuule wamu era bwe twajja
Ochali na yomu amiwe. Bwari mnani. Na ya genze wwe. Kati ya furuma. Zizo na sala za sheka amiri mnaye. Sala ze. Ne, zoko nzize yoku katone ya mavega. Chino chali obanga chie mavega. Chowuri anti, ebintu byali byesise. Chetu tendoze miaka ngevidi. Miaka juwera wera ka, wonga biganye. Ninjagala nzireko ne wafe ni ngamba na inedda. Omwami atawuse. Nze nkole ntya. Uyo tuina abaana. Ne munaye sheka amiri. Nze simanyi bwe nsobola mwebaza. Chovola bambadde nkubira kubira amasimu. Kati kati nze omanyi waliwo nakula. Basheke bano tubalanga. Naye oluusi comment ebiseera ebisinga ze zisinga tumalamu amaanyi. Olina akugamba nti abo bayayi. Tewali kye basobola kukolera dde n'omuntu. Kati bulijjo adde nkubiranga essimu neŋŋaana naye omukyala ono ngenda muteekako abantu bamukubemu ebituli. Naye we ntuuse wali eri. Neŋŋaawa bakati antwala mu business singa simanyi business ki entuufu gy'okola ki? Gy'oŋŋamba. Ate nga nekyo ŋŋamba kyennyininnyini ng'oŋŋamba njagala kukugambira ku sheeko oyo kati ŋŋamba obeera ogenda kumwabyawo. Osiso. Nedda mukulu. Mwami Kakalaamu, sheyo yo muwera obujulizi mu bintu bingi byatuyisiza munze n'omwami wange. Bingi. Kale mbutufu. Nedda munnange, sheka miri oyo obujulizi bamuwa kalomba dduwa. Nawo babuzibugano malogo, majini, sima bino bichibi kuba mayumba, tewebaka mukwano mutuukirire. Ye waali okuyamba mu mbeera yonna. Wali toti ya mtu kilide chigana kube simo mga isheka mnange mkoze ntia nsaba kuduwa ye wali okutu kilida ukujokula bobuzibu bo bakuloga smamba majini mayembe kati, business tekola kulana mwatu alachi tatuina nyobye tuatu ala teri tuage ndangalosa shaya mitasaba nkoko tasaba mbuzi kalinga bajajagala ba hey. Bajajagala na galete mbuzi mazima dalanga nawe mu nyumba toina mbuzi mwami Kakoomo kitunule monsa be nkoko nga nabana bange wakati bajiri denze njirete na ishe kamili tasaba nkoko tasaba mbuzi so, ye mulombi wadua bino byo okola byenkola mkama wange sofa obo balabala mkati kapita yimili denge mmeka obate yagala okakochi oh wange olimbega. Wow. Wondete laba biyeche. Sheka Amir Kakoomo. Asange wana sana kabule yungwa. Era no zawin laba mga mfude waneno njageza ako muno njako mugambi. Omchala badan kubira. Kwa mba desi mnyeze vya dala. Nga njaga lanji muku bestole batu wawuka na tukolechi. Tu wawuka ni kubange service. Inze nga mmanyi au gena muabi ya. Kuboba dene medeko nyonga tu ngamba chichitufu chukolachi. Chuyagala. So at least ogezeza ko kubate ngo tuwe chifana nye chenja ulo specifically obadde webaza obayagala kwebaza era mwebaliza ddala Sheka Amiri nkwebaza ebyo nabyo nabyo okoze olwedduwazo ennungi zo sibyo soma osulo otusomera dduwa no tuzaamu amaanyi ne tulozo babe bana abalimba na Sheka Amiri simanyi bwe nsobola kwebaza nze bulenjo okugala okujja nkwebaze nensanga atabale service nga ebyange ne ngamba kitufu sinze nze kasimye tuwera kuba ne momo 19 yali atuseeyo ko ne isimola access bonna batuukayo bannange mugende Sheka Amiri ne isima yatwala embuzi oba yetumikiriza atwala kuwaliza okuba yagenda kwebaza nga wonebaza munno nange nsobola okugamba wane nkota yettooke munnaye seeka ne mugaseeka munnange etandikirawo naye yezimbirawo kwali kusima na kwebaza waliwo omuntu omuwe ekintu ng'olaba byonna byonna abifunye ng'ekisingira ddala obukulu jango yitewo muli mukole ate munnaye tunastopinga stopinze sobola yita wano nsigala nga mukola just atwaddemu akadde katuli ate tujja kulwawo nnyo. So nolaba omuntu nga okumuwa sente kinza obutamala ng'olaba alinga azikutte kuba nga sibya alike nnyo okumugulira ekintu ng'olaba nakyo si kyekiri awo naye ng'ekikulu mu byonna kyakuvaayo kuwogera mu lwatu n'omwebaza oli awo si kyekisigira mwami Kakoomo ne wobeera ggwe n'enkwata sente n'enzikuwa ojja gambira wano nti kitufu ampadde sente naye abatabaddeewo bo tebajja kumanya nti nakuwa era oliwodde ebbali osobola okugamba oyo talina kyavaako
tasima naye bwe nsitula ekintu ekirabwako ne bandaba nga nkirese mu butuufu buli omu agamba okusinziira embeera kati olaba aleese okwebaza gyavudde wala era Sheikh Amir simanyi bwe nsobola kwebaza mukwano simanyi Allah akuddizewo ekisinga obunene kati wano tewakyali wakunyeenyamu ah. Buli olucha weyongera kugenda nze ndaba neyongera kubeera mplaninga na kwongera ko kifo kya kubiri mu biseera ebijja maasaawo kale enamba ya Sheikh Amir kakomeri ku wansi wa screen yawo oba oli awo osobola kubatenga nawo mu WhatsApp yako bano omukubirako kizaamu amaanyi buli wokola buli wobeera ngaolina abantu boogezaako kubatenga okola nabo ng'olaba waliwo abantu abavaayo ng'ate bali successful mu ngeri emu endala nga solo vayo na asima omuntu ng'omulabako ng'ate ewantu nekeero osobola okuddawo n'obisangawo aku amanya sigategedde amanya agange mpitibwa nankinga Zaina ndi mukyala mufumbo era gonna maanyi gaseeka okutereeza obufumbo obufumbo bwatereera mikwano era kati ndi musanyufu neesimisa bakyala bannange bonna abali eyo ng'oyita mu buzibu bwe nali mpiseemuko omwami agaanye otereera bufumbo bubuze abawala temwetya genda ewa Sheikh Amir akusomera edduwa akulombera edduwa nawe mwenyini oliddayo nga weebaza olijjo nonya oŋŋamba kyewaŋŋamba kituufu wano otuukawo essaawa mmeka ebiseera ebisinga kisinziira kuba olumu sikeera nnyo nina wano abaana aba ne tutandika olaba abayingiza byebayingiza ebifuluma nebifuluma okusinziira ku bakasitoma be tubatuli nga wakatuuka mu ddakiika kkumi kyekisooka obeerawo tewali nnyo kyamaanyi kubeera bwe ntuuka bakasitoma bange era basigala bajja kyo kyokka lye ssanyu lye nnina siina bingi bye nsobola kwogera nga nze olw'essanyu ekigambo kye bayita nti basheke bafere wali okiwuliddeko obuvumu wabujja bagwa obugendayo mwami Kakalaamu oba nkugambe ntya kituufu nga bwe bagamba nti bannabbi b'obulimba gye bali n'abatuufu gye bali ne basheeyi abalimba gye bali ne baseeka abatuufu gye bali naye nze Sheikh Amir mungu yamunteeramu omukisa kwegamba yamunteeramu kwegamba natuukayo byonna bye nagenderera nabifuna awataali kusaddaaka muntu awataali kusaddaaka mbuzi awataali kuyiwa musaayi gwa nkoko wabula okulomba obulombi edduwa era byonna ne mbifuna mwami Kakoomo sheeko oyo newobeera waka abaana nomuga sheeka abaana ate kakati basize kino nga gamba kuba agabane ku maziga luku yabeera nago luku yoyo okunaabako okunywako bannange amajinni tege kyekintu ekyasembye okukaŋŋamba okubuza omuntu emirembe n'owulira ng'emirembe gikuweddeko mwami Kakoomo nze nali natuka nga neekyawa nga nafuna omutima omubi n'okuva sheeyi bwe yansomereddwa mpulira buli kimu kyakyuka kati n'omwami alinyenyonyo ne ŋŋamba kati agenze era n'okakasa nti obufumbo bwatebenkera ewanaalaba abalimu bagiyita batya bagiyita ani abaya wanewalaba omukazi yenna era neba abamyufu abalabira eyo adde ewaka nampa ekitiibwa kyange tampisamu maaso Saala za Sheikh Amir tampisamu maaso era asigala nadda naŋŋamba mukwano tukoze tutya munnange nno ŋŋenda mpaakingiraayo kino munnange nno ŋŋenda ndeetera kino munnange kati olaba mbadde nnawo akasente njagala nkuwe nawe okateekewo ku akawunti yo ekitaalingawo okusooka mami Kakoomo simanyi bwe nsobola kwebaza Sheikh Amir naye nga byebyo ebigambo byange yonna gy'ali mwebaza kuba byempiseemu ye alinga nga bagamba wali omusinkana wali ozeemu n'omusinkanako okwo ng'omuntu ntera omusinkana situula butuuzi era walaba bamomo 19 nga bagenze lugamba ate nzaani asigalayo neŋŋamba kati olaba bano bwetugaba baserebu abaamaanyi olwonzi atamanyikiddwa kaŋŋinde ekizibu tekiriiko okuswala omanyi wofuna ekizibu osooka n'oswala naye bwe kikula ensonyi ozizza ebbali n'ogamba owaye kanwane funa obulamu naye bwe natuukayo obulamu bwakyuka bye bino
hata okote bulungi business oba de agala leko kutuma kuba nengira ne yimansi na yenda wachaliyo asobola okutambula tambula ko ajje tulabe anda ye bino munage yo laba te zize zino Adhesive. Neziri binegundi yoli seminti wayo. Yoli seminti ya msiba. Wewe tutu se. Okay. Ndoza, nangu mtima kugamba huku. Bulijo ya gala kwa. Mbade manji bulijo. Mwente kaka ina ebintu ebi yala huli yao. Mwente kamili ebi atabirimu. Masajja wa mazima. Musajja avunaanyizibwa musajja alomba edduwaze nga yesiga Katonda we awatali bwekusifu mabega eriyo bano nomba dduwa naye nga wadde eri mu nzikiza teekawo kateni ya bulaka nyenye nsaasi tanyenya nsaasi byonna twabiyitamu nebigaana wabula Sheikh Amir yetagamba atereete enkoko ate nyenye nsaasi ate soko oleete embuzi ate kuma ekyoto chaki kuza kabani na gamu na ya kabani kaa kusome duwa zinu zikule mbele elabwe chiva wow. Kali mweba nyuma dada kupa tenga mtulaba abali kumukutugwa Uganda Byogere of course Sheikh Amir Kakoomo unolula kunenga kangendeyo kwa tulabwa mchalu netinzo kwa tenga tu kwa tagana na ye tulabwa ngeje tisoro kwa tenga tulaga ne kufune chifana nye chichamu newe bali kuwira mkozi weba likukiriza mkatonda weba inakulaba mkutugwa Uganda Byogere na kutugwa belera kitufu nkutawanyiza nnyo nayo boli yao mwembere yo notusonyi wabusanyi nkutawanyiza kubanze nakutawanya nze mbadde nnonya gwe atenga nanga oli sagala munyega wango nafuna amazima amatufu ina kusigala wakati babiri otegere kitufu kiva kiva kitufu yes munange we bale kujja kunchalirako ndoze na bade mtu wayo ko kusa kuseniti bina watu tusizo kuzima era mulija Kali, ja, hey. Ushewe tuli. Kali, kuna kutuwa nesi yange, Uganda atakumira mpira wa mkumiri.